Okay, mtende vukulika nyo mkumu na mkukote kubade kuwamvu ya denaka. Tonoko miyoko na chitu nchichino. Chokubiri. Yentu jebye mzayuda sports weekend roundup. Tukubira mkukutuwa chikubira deo mwiki. Nebye pigendo kubira uko over the weekend. Eda tulimkuwa wanya. Ntegede koko abechitaka reset. Kutubulia koko kumbera. Uganda kubidwa zibade goals difference ya goals kumi. Kwa zibade 54-44. So difference ya goals kumi zoka. Aja kubatu vuri la kunsongezo. Wachi Uganda kubidwa bana bogera chikumbere yo. Abe chitaka nkulaba sebo. Onekane kanye uyamba de jacket yao ya black. Ne chibu ya ganga mungi nyao. Ne tubuli leko kari. Uganda kubwa. Chitegeza achi. Olabi yako ka achievements ne. Positive skali okusingi la dala zobotu wako. Matuete kero mpido kusemba yo. Onako uruencha ne Trinidad and Tobago. We wao neyanza nyo mugana nge Geoffrey Mugerwa okola chama nyo gira maso kubanga wenyoreza kusol TV nze Abel Ochitaka nsinzi dewano mchibuga Cape Town mugwange ya South Africa a street eno jola bimabega wange jebaita Walter Sisulu Street era eriranye kisawe choinzo kubanga yogera kecha ICC ewaza nyimbo emizanyo jine ja World Cup okubaka nja kutegeza nti Uganda tukubidwa egwange ya New Zealand na ye kusaidia yangi nyizo gamante chize by surprise because egwanga ya New Zealand beba world is number one. Aba singo kuchango kubaka monsiyo na era ngovude kwecho. Ale tuase mbo kubwa tusinkana. Batu kubane margin ya goals 13. Kumulundi guno. Baba tukubane margin ya goals 10. Chiba chikula gandu. Waliwo slight improvement kutimu ya Fayashi Craze. Na ye kakati focus. Eyole kedona kurencha. Tukula kutuza nye gwanga ya Trinidad and Tobago. Echenja ulo ntiguno kuja kujaka ungezi. Esas ya kuwela 14 na 2. Na ye biona oinogera maso kwanga wete ko kubanga ofuna updates wano eziva e Cape Town kusolt TV cho ino kubanga omanya anti amakanda atwaga simba wano amchibuga Cape Town chinyogoga nnyo mugerwa chezo kubanga nkutegeza nti chibuya gamunji echo kubiri nti echibuga chinyogoga nnyo chiri ku 12 degrees Celsius chitegeza nti mu Uganda ne kabali wabate wanyoga nnyo na ye nja kutegeza nti abana bafe bageza okuba bateka out display nunji oyina okumanya nti team eno abasinga kubaliko bazanya mu World Cup mundi gwabo gusokedde ddala ngo cheko Stella Namfuka ne Mary Nuba abazanya ko mu World Cup wa 2019 kakati 13 abasigadde abona bazanya mu World Cup mundi ogusokera ddala mu byafaayo nenga bwe nkutegezeza tuogede kono mtendesi Fred Mugerwa Tabalo Tabale nagira maskwanga tutegezeza nti kati focus bata demu gear okulanga twenganga Trinidad and Tobago na Korencha then ebotuna avao ekiraga nti singa tukuba Trinidad kitegeza tuinzo okugwa mu gabo lya South Africa masao era byona bina tujagira masu kwa tukutusa kona ye Mugerwa nja kubanga ngamba wa detailed report maulire gafa genja ulo of course mfunye wo kubazanya abenja ulo mulini Mary Nuba ngabogera ku muzanyo guno updates zonna nembozi eyo mzanyo guno oja kubango jifuna buterevu kumikutu cha fejenja ulo kusolt FM wamu nesolt TV. Okay, abe ngatona agenda ndabia ko changes za amanyi yomutende sizako ze kutima yaso ose Singapore tuwajile benga leta squad kumpi ngajiro tetinze nyo jituma anyife ya niba deta andika kuluno eno jale se eba deka biriti oba inabale seko ngaba niba deba zanyanga ngaba ya ndadeba tandika mungiri mwenda. Yeah, of course, bwe mbadde njogera n'omutende sangambye nti bwe yali ave Kampala abazanyi be babayita tukutuku ekyo ekigambo kyakozeseza to be specific agambye nti banji yabira bang social media n'okubiwulira mu bantu nga bagamba nti atutu obwana butukutuku of course omuzanyi asingako obumpi Lilian Achola azema omukote sembayo naye tulowooza nti game yeggulo olwokuba twali tuzanya Singapore gye tusinga ranking empanvuko koze bali mu kyabiri nga musanvu tuli mu kyamunaana yasazeewo atandiseemu obaoliawo bano boyinza okubanga oyogerako naye kakati oyinza okugamba nti ayungudde yes kiyinza okuba tekitambudde nga twali tukisuubira naye ayungudde ttiimu gy'olowooza nti ye ttiimu etandika tulabye mu kwota ebadde ya kusatu bajeko Irene Eyaru captain nagira masu kwa balese Shadi ya Nasanga then tulabyeko kwegatulabye mchenjeze ez'enjawulo omuzanyi ogeze kugenda maso of course Anisha Muhammad asobodde okubanga ajja ku court then tulabyeko changes ezitali zimu naye
olowooza nti ebadde nga kabiriiti yaffe naye nzizaayo ku kiri kye nagambye tubali tuzannya World's number one ate nga ye defending champion eggwanga lya New Zealand baawangula ekikopo 219 mu kibuga Liverpool wali mu ggwanga erya Bungereza naye katulinde ogwa Trinidad onako Rancha era ojagira maaso kubanga ofuna bingi nnyo ky'olina okukola kwenyeweza ku Sol TV kubanga makanda go twagasimbye wano mu kibuga Cape Town mu ggwanga lya South Africa. Ale abe njia kwebaza bwebaza sebo wale kuwa utuwa update update ku update ya tutisubi davi inji nyo birele unadamu maulide gafe unako uluwari ero yongelo kunyweze mpewo ndozo juli ulabeba deku fuireno. Ok kare abe ushitaka asinzi de South Africa Cape Town of course ya asinzi de salt to the world tuwabaga haba na inga mulo za tusaga landa nituvera yo sebunza mwade mjamulaba wanobu chisera England uli wamu Uganda unayeno kutuwaiza wamu sauti yebera yobulungi nyo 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 ndanofu nabinabinabio ino kufuna kari mgana wafe abe chitaka na sinzi de Cape Town South Africa nsi jagami tunenyo kugano kusingi.